Nolwekyo obukristo mbeera za bulamu. Nze mu kutegeera okwange kye kitegeeza. Era ndoza bagamba iteeke ekkulu kwagala Katonda n'okwagala munno. Ndoza ge mateeka amakulu. Nolwekyo ndoza nti obukristo musingi mulungi. Eri munnamateeka era bimuyamba okukola ebintu bino bitaano. Ekisooka obwesimbu. Ekyokubiri okulumirwa abo baba akolera emirimu. Ekyokusatu obugumiikiriza. Ekyokuna okukola n'amaanyi. N'ekyokutaano okuweereza mu bantu betubeera nabo.